kwaniriza natina mukwano kwa Interjays 256 netwala akakisakano kubuza kutikibaleko jonajono tusakenga onakula leo tukyagendera maaso wa mikwano ne customer care episode ya fair 38 butyo bweryokufaanana hafi ebibye mutufu agenda kusiba ng'abeera mu maziga paka olwabutayimirira ku kintu kyoyagala bwabutasalawo nga gw'omuntu gy'okoma okuleetinga omuntu mu bulamu bwo n'akutegeerera obulamu bujja kukalubira mu mokoko ddaladala because mu bulamu buba bubwo kati gwalina okusalawo bino byali okugamba taata we nti yakikola because of influence ya sengawe nedda oli mukyala mukulu ate omuntu kasabeera 18 plus obeera kati omuntu okuze osobola kwetegerera osobola kwesalirawo because oba tokyali mwana muto tosobola kugamba nti senga yakujja mu bufumbo gwe tolindiga nti yakusika buzinagamba nti no jangu wano era nawe kintu wali okyagala so ssaawa zino eminzaani etuddeko hafi nga yo omuntu eminzaani emutuddeko naye nga jjukira ati ate ye mulangira yagambye baani bakojja batata baabalungi ne basenga abalungi namugamba kyokka kyemulina okukola kubeera nti munoonya engeri gye muzzayo hafi wani wakyobe kitegeeza ye mulangira tamwagala kati okitegeera mulangira ye agamba nze nina kyembala okitegeera akusuula mu katego n'akuleeta n'akuyayemesa n'akuzuulamu amazima neweeyogeza ng'amaliza ng'agamba kati vaawo ogende mujuka ekyakola joseline okitegeera mu climax naye nga hafi egwe ebintu byona byona ogenda kubeera nti obifiirwa ate odde mu kukaba nti singanamanya olumu ebintu ebimu tugoberera emitima gyaffe omusajja walaba nti tomwagala mukwano tomugendamu kiwanvu tomuzaalira tomugendamu kiwanvu tokkiriza n'atwala ewamu ebintu omusajja oyo singa walinga tomwagala tewandiikiriza kutwala ewamu ebintu omuntu gyakoma kutwala ewamu ebintu kitegeeza obeera omusiimye omwagadde okitegeera naye wakola ensobi n'okkiriza ne batwala ebintu ate nomumala kati oyagala kwesamba naye nga nkugambye mulangira ye yamugambye nti nonze munoonya engeri gye muzzayo omuntu wamweri kitegeeza mulangira ye yamugyeko dda akagalo taata alina okubeera mukambwe eri omwana ono because mutufu omuko oli gwamanyi ono wadde nga mulangira naye alina busobozi obuwaayo ebintu eriwo n'omusajja naye omuko gwamanyi yekyobe webale nyo muzeeyo okubeera nti obeererawo kyobe tosuubire nti tojja kukyuka nga wakyuka ate muyotaani omanyi muzee yandereya naawe togwayo luli baamu ekikapu kya sente natandika okusapotinga joseline nimufa kyokusapotinga agi okitegeera so sente weekuba egonza muzee oyinza okwewanika bwoto neera ne bakuwa ekikapu kya sente ate n'ozirika n'otandika okugamba kyoba omwana muleke kyoba omwana muleke mujjukira ero muzeeyi liroto ya balaabe babiri joseline ne agi we baamuwa sente yamaliriza ngawagide joseline atwale omusajja naleka mama yeka mu kintu naye nga ssaawa zino taata kyayogera kituufu akwate ebintu bye adeeri wadde ate nga ye omwana agambye ono gwayagala omutima justin turakuba nti ani ono hafi alina omusango omunene okubeera nti omuvubuka gwayagala ssaawa zino oba omulangira gwayagala ssaawa zino yamuleka nagamba nti mwavu biri famire ye amulangira yakitegeera era takwatagana nawe mulamu be because of ekyo ekintu yasalawo naleka omusajja ng'agamba mwavu kati kino kyokka kikulaga nti gwolabika oze buzzi kubba singa mulangira beebulanganako nga bumanyi tino the world keep on rotating nogamba ti anti ensi yantwala nesula saidi eri nga simanyi gyoli saina contract yo awo gamba kale naye yagaana omuvubuka ono saa zino gwali okugamba mutima gwagala ye ng'amugamba mwavu teri muntu ayagala omuntu ng'amwagalako ebintu oyo aba tamwagala okitegeera teri muntu ayagala omuntu ng'amwagalako ebintu kitegeeza ye wadde nga fena twagala embeera ennungi naye wali omuntu gwoyagala n'owulira nti mutufu nja kutoba noono ne batujjako omufalisi tujja kwebaka wansi tupambane Irene yakayimba naye ono yaleka omusajja Justin Bo mwavu kyokka n'akireka ng'akisasamazizza eri simanyi bamulangira abadde amuzizza ng'amwagala oba naye abadde amuzizza kubeera nti
amukola ko revenge akitegeenga mukwano akazanyo katika kalo kutambula nkusaba banga tunawa kusubscribinga mgenda maso subscribing bobo subscribing da mianza nyo mianzige tawira bila kutuwa comment yo mkwano comment section tuweka comment ko akalunji ate ompeli nyalio na wawoke kanyiza ncha kubiranga nkutumira ko mangu next episode oli team tata oli team hafi adeo wa chobe oba hafi asigalewo mulangira tugoberere tata chagamba abatu tukubere ko hafi agamba mbo ibintu kati byamutika byamutima anyway omusajja naye mutufu banga tomwagala tebinyuma niwe wamugenze nambole ibintu bivuyavuyavuyavu tobera na guts tobera na mudisi okitega ibintu obujesogam kingola okukangukule bukuzi ibintu ebyo nabyo bimenya obufumbo because obera tolina kyonyumirwa mu bufumbo omu naye banga sente mweziri kitagamu nakyolaavu mu bufumbo so hafi kyayogerako buli mwala yena yali adetizeko ng'olina omuntu gw'oyagala ku mutima osobola okukitegeera bambi naye ate ye akazanyo ke yakazanya bubi arode yali yayonoona gyeyava bagamba gyove toyombye gyoda mukwano tobeeranga wantu n'oyonoonawo beera wantu obeere muntu wa mombefu obeere muntu wa mazima ensi eno oyinza okutambula ogenda kumaliza ng'okomya awantu gye wava so bwoba nga olekawo rekodi embi era abantu tebasobola kukwaniriza bwoba nga olekawo rekodi ennungi abantu bakwaniriza nga bagamba yes anita welcome back we missed you okitegeera we love you we missed you njagala agenda mu comment section ba mikono tumire ku bantu bange Hanifa nkutumide ko nyenye we bali kwekanya Kiza thank you very much ndina Hajara ndina Vibira ndina Viki ndina Biro mlala ba mikono mwe bali kukekanya ndina Kiza we bali mukwano kulaba njagala gama tu mukwano agenda kutumire ko mu next episode gugenda wansi otere mu erinya lyo nja kuberanga nkutumira ko bunambira dada twachaga ko comment ko remember you know just watching for fun but changing lives relationships, marriages and business as well. Ebintu bino bikoleka mu bulamu bwaffe okitegeera mubira momo thank you very much momo for supporting me okitegeera ani omulala expert news thank you very much maso p ug thank you very much we bali kwekanya mukwano nasamba Tinasi, thank you very much. Nasamba Farida, Nana Baby, thank you very much. Kiza, Margaret, thank you Mkwano. Percy, mwebali kwekanya. Mwebali ditradala. Simanyo, simedala. Twagala bagamba, the neighbor. Sayo, nene gina kumbiranga. Ekoma wako mkutu. So, kumbiranga.